Wakati mu kumala obulwadde bw'ensigo mu ggwanga, abatuuze b'e Matugga mu kiti ekisangibwa mu Kasanga Town Council mu ggombolola y'e Nangabo bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'okufuna eddwaliro eriri ku mutendera gwa hospital nga lino lyazimbiddwa abazira kisa nga bakulembeddwamu Julia Migadde Musisi ne mikwano gye okuva mu ggwanga eri America. Abatuuze b'e Matugga kiti mu Kasanga Town Council be bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'okufuna eddwaliro eriri ku mutendera gwa hospital nga lino lyazimbiddwa abazira kisa nga bakulembeddwamu Julia Migadde Musisi ne mikwano gye okuva mu ggwanga eri America. Eddwaliro lino lyazimbiddwa ku yiika eziwerera ddala 15 nga lisuubirwa okumalawo obukadde obusoba mu 20. Okusinziira ku Julia Migadde Musisi, eddwaliro lino essira ligenda kusinga kulisa ku kukalirira abalwadde b'ensigo kiyite dialysis kuba obulwadde bw'ensigo bususse okweriisa enkuuli mu Bannayuganda. Obulwadde bw'ensigo tulabye nga Bannayuganda bannaffe wano e Uganda okubajjanjaba ensigo kiri kya buseere nnyo nnyo nnyo, era tufiirwa abantu bangi buli mwaka kubanga ndowooza okutuula ku kitanda kya dialysis okukyusa omusaayi gwo kitwala essaawa nnya, naye nga obuli bwano amalwaliro gentambuddemuko ekiruddu ne Mulago nga obujjanjaba obwa 80 kyetulowooza nti bantu batono nnyo abasobola essente ezo. We are team builders, tugenda kubeera nga tukola bulungi abakyala b'embuto, abaana ne dialysis naddala dialysis kumanga ye awulira nga kitawaniza nnyo abantu b'ensi ye.